Balowooza bali mu ggulu osooka okola kino kyalo nange nengenda ekibuga nenkwetulisizaako ng'ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bwansi ekyannema kyagenda maaso n'okufugaza obona bekigaa nti basinza mutobazi zaakyo abantu ab'enjawulo bategeeza nti gavumenti eyakamala emyaka na mu buyinza oluvannyuma lw'okulwanyisa ebikolwa eby'enjawulo byali birabikidde mu gavumenti okugeza ng'eyakijambi ya Idi Amin Dada batutegeeza nti gavumenti eno si bwe yandisanyo kikola embeera mbi kyoba manye embeera mbi nze ndi wano nyina omusajja banange nyina ennaku Pazali ne baba katonda antwala lero antwali kubanga kyenalwanira ne kyenjagala si kyendiko kati tuna ekyobugagga kyenina naye nina famire abantu abasukka ekikumi bonna benaguza banganiddeko baliawo baitudde kino kiddiridde ekitongole kya NEMA ku ntandikwa y'omwezi guno okutandika okumenya amayumba gano ne bizinesi z'abatuuze nga nabwo ekityo tukitegereko nti abatuuze abasoba mu 15,000 be balabika okuba nti balekeddwa nga tebalina bibegeka luba Ono nga y'omu ku bannamwandu abaludde mu kifo kino oluvannyuma lwa bbaawe okufiira mu biseera ebyo eby'entalo kingati ng'olutuuse ono asazeewo okulemera mu nnyumba ne muwala we mu nkola eyabwanyigiriza dda kati kyejje nfuna omuguwa neetuge namwandu wa sentamu kuba mwaka gw'ataano taata we yagulawo naye nze banzaala 72 waliwo ne muganda wange gwe bazaala 6 ya mwana owokusatu mu baana bataata abalala bonna abo baafa basigalawo bana ate omumulwadde wa mutu oli gwolaba omuwala ali eri nabweru ate naye ali eri walinga bawe yazimba akayumba ate kali kumpi n'oluzi lwawe ye nabweru ate naye era basobola obubamenya Abatuuze ab'enjawulo mu kifo kino nga beegattiddwa kwamu n'abakulembeze mu bitendero eby'enjawulo bongedde okuba ebituli n'emisumaali mu kitongole ekikulu ekiwoza eky'ettaka ekya Buganda Land Board olw'okwesuulirayo gwanagamba songa atuuze bategeeza nti badde basasula 40,000 buli mwaka mu nkola ey'okuwa obusuulu wamu n'eyacapa mu ngalo ebyaleetebwa Oweekitiibwa munnamateeka Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda bwe bagamba okuwandiisa ettaka lya Kabaka maama n'agenda ew'omusajja wa Kabaka Ssekanyo n'amunyonnyola n'addamu tuwandiikira ebintu ng'atulaga nti tuli bataka tuli bakadde baawo badda n'abiwandiika ne batutwala mu Buganda Land Board ne tutandika okuwa obusuulu ne batuwanakana akantu weekati akalinga akatini obusuulu tubadde tubuwa nga batusaba 40,000 buli mwaka ng'era bwe tuba tufunye tukola ki tuwaayo kubanga twatuula ng'abafamire ne tutunda awaka we tukulidde ffenna ne tunawo 5,000,000 ne tugabana ssente ngaffe mu famire mutuvuddemu ennyumba 13 ng'eyono kweri eyange eyamukoddomi wange nze mbadde n'ennyumba 5 tebereza nga kalina yakutaano taata waffe yatugamba yagula wano 1,905 ebiwandiiko bya 1,905 endagaano ne bagibba mu butalo bw'obodi babibbira wano mu kesi ye ne babitwala ina budget esukamu egenda okugenda mu trillion ng'ate tugituukiriza nga busobola okuweereza abantu ne kuleeta puloguramu nga mwanyi teriyimba zemulaba eziyambye abantu kitegeeza ntukoze n'obumalibi era twebaza abakulu bonna n'abaami ba Ssaabasajja Kabaka abakoze emirimu obuteebalira wakati mu kusomooza ebyabogezi babeerawo ne tebajja tusuuza kayanzi kaffe abali ku mulamwa tumanyi kyetulina okukola abatuuze ab'enjawulo bakulumidde gavumenti olw'essundiro ly'amafuta erya Stabex eritamenyeddwa nga lino kinnya na mpindi n'akayumba ka namukadde Ronald ow'emyaka 90 amaloboozi ag'enjawulo ogokwemulugunya n'okwekalakasa egatandise okusituka mu kifo kino aba NEMA ne tingatinga balabiddwako nga beemulula omu ku omu okulabika nti basonyi omukadde And I think he's the owner of that ka house. Which house? The other one.
Kyeyina ajjukirwa nti wiiki ewedde akulira oludda oluvuganya mu Paalamenti Joel Ssennyonyi yali akyaddeko mu kifo kino. Essundiro lino eryasitabeka eriwa newsbook eri omukyala w'omukulembeze w'eggwanga mu kifo kino lyakumibwa amagye ne poliisi oluvannyuma lw'ekiwa ekiggye ly'eggwanga erivunaanyizibwa kuuma omukulembeze w'eggwanga ekya SFC okufuna amawulire g'ekikesi nti oboolyawo abeekalakasa ab'enjawulo baali bateekateeka okugookya. Nolecho sali ya gade nsonga kuziru tuniza Starbucks kubanga ye yajia mnema nafuna ruksa bafuna approval bafuna ruksa okola bivakolera wo okuzimba wo barufuna mu mwaka 2017 mbatuna ana kutuka mnyu nema nolecho bali mu butufu chibali mulutobazi wano naenga abakugu bafe bache tegeleza faile yo bongere era bajja kubanga batutegeeze ekiddako. We butuukidde olwaleero mu nkola eyamujja watakutidde takuweza ekitongole kya NEMA kyongedde okukangaza ku ddoboozi ne kitegeeza nti waliwo amayumba gawera ddala kasanvu kalamirako ekigenda omenya ku ntandika y'omwezi guno nga gano gasangibwa e Kasukuso, Bbira, Mutungo, Luzira kusa n'ebitundu ebirala omuli Kawala n'akwadde Busega kusa n'ebitundu ebirala era nga n'abeeyo bakukaaba. Nga twatandikira Busega ku round about nga tutambula tudda muno tuyinza n'okusibira ebweyogerere kubanga tugoberera lutobazi luno naye nga ekitambuzo ekyo twagalira ddala tugenda tugoberera bwe twateeka laama maka zaffe olutobazi weluyitira nga tujjawo buli kintu buli muntu eyeesenza mu kifo kino nga tali mu mateeka. Abakulembeze ab'enjawulo omuli neero C5 kansala ekitundu kino ekimenyeddwa amanyiddwa ennyonga John Bosco Kanakambata ategeeza nti gavumenti yandisanye ne banneegendeza olw'abantu ab'enjawulo abatandise okubundabunda ku nsi yaabwe egambibwa okuba eyaboobwe. Salso kachiro hoza kwa ntiga mwende solo kola decision mkambe kwele mkade ngatama nibi genda maso kumsina katinga kumulabi etu wakalo kusabila baba wawo budde abasa wawo kwejia wevi nchubi abu ileme kuono oneka wanga tuwa bante time yuko liduwa mkumenya umutu nebati na ulujo umutu asobla kola chi kurujia wu John Wycliffe Sache Kakumba na Tukunda Sanyu wa mune kanari mgume beba kusakide gulile lino kura Spy TV ne NBS wano mlubiji enansana. Kamba ina ali mungu kwa njiwa kwa njiwa kwa njiwa kwa njiwa Uganda ya tufamu ya tufamu kwa usuru bebawa nimembo inovu nina nima ya tenda mweta wanduwa kwa njiwa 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 kwa njiw